meeting ini yatula ku lokusatu mu State House Entebbe eya High Command okulooza ku nsonga zibagenda okukolako okuddiza Yoseri Kasolo mutano wa Kalize n'agenda omuddira mbigere. Yoseri mu yagambira abantu bonna nti nze nsazeewo tugenda kuleeta Muhoozi Kanyirugaba asobole okutuddira mu bugere tusobole okukuma ebikogaga byaffe n'okukuuma omudigido ogwa programu y'okufuga Uganda mpaka lwe tulifa kubanga olwobatufuna tugenda tukuuma kitegeeza ebyaffe byonna bagenda bibba. Meeting eno nagibalazeeko eyabadde ya High Command eyatudde kambongere ekifaananyi kino olumu mulyoke mutegere kyembagambako. Ndyoke mbongere kisibo kyetwogerako ekya High Command kifaananyi kirudda walindako. High Command yeyo meeting oba lwelukuŋŋaana lwebabadde mulula bulungi nnyo lwelukuŋŋaana lwebabaddemu. Kiki ekisesa ekiri mu kino? Tulowulirize bulungi nnyo. Mu meeting eno Yoseri bwe yamaze ogituuza n'abagamba nti tugenda kuleeta omwana ono okuba nti andi pressing okuba tukuuma ebyobugagga byaffe n'ebyammwe kubanga tetulina muntu agenda tukuuma olw'ensonga nti gavumenti we tugiteera eyatwawula egenda kuba esiridde. Ennamba esinga ey'abasajja bano n'abakazi abazze mu meeting ne bamugambye kikafuuwe tetusobola kukkiriza mwana oyo okufuga ggwanga lino olw'ensonga nti omwana oyo ekisooka akyali mwana muto, ekyokubitamanyi byabufuzi, ekyokusatu tubadde mu gavumenti eno nga tulinda okufuna obukulembeze obukyuka n'emirembe ne kigaana omwana ono musi alina emize egitwogerekeka so tetugenda kukkiriza mwana ono tukulembera. Muhoozi yabadde mu meeting eno. Museveni tekyamuyisiza bubi olw'okuba nti abantu abakulu bamanyi nti bandibadde bamuyamba okuba nti omwana ono ajja mufuzi bamwesamba ekyamuli nga nasibo yesamba engalabi. Oluvannyuma lwa meeting eno ng'amaze obutakwatagana mu meeting eno wulira ekyaddiridde Yoseri tibahabula tabasira mutabani wa Karekezi nsiyara tamuzezedde ensanga bisibe mutabani wa Karekezi n'ayita mukyala we Jenet Kembabazi n'ayita Salimu Sare Muhoozi Kanyirugaba kennyini ebadda mu meeting yaabwe y'ekyama. Mu bye bateesezzaako bibino wano wammanga bagambye ekiba kibi tulina okuleeta Muhoozi Kanyirugaba abeere mu muki okulembeze kubanga tetulina muntu nago tugenda teekawo. Era ne bagamba buli yenna eyawukanyizza enteekateeka Museveni gye yabagiyise mu meeting eno bagenda kukola enteekateeka y'ekyama okubaggyawo omu ku omu mu ngeri ey'ekimpowooze nga bwe bakola buli lunaku. Njala tegeeza mwenna babadde mu meeting eno bajjeeno bamaani mwenna bamwazirwanako munnange mwavudde mu meeting ewatuddewo meeting ey'ekyama Yoseri ne banne ne bakkiriziganya nti buli muntu yenna eyataddewo omuziziko obutakkiriza mutabani we kufuuka pulezidenti ogenda kubanga okuluwaako mu ngeri ekimpowooze etaleekaanya bantu kusasamaza bantu nti gundi yafudde era nga mukimanyi. N'omwana kennyini lwaki wulidde nti abantu abakulu bamugaanye obugere ne mutwakwala amaaso ne gamuva mu amaaso ne gamutwakala n'obugere ne mumwenyenyaga nti lwaki abantu tebanjagala. Ekituufu kiri nti abantu tebakwagala kubanga empisa zombi tosobola kubanga oganda oyagala kufuga ggwanga ekisookera ddala nga tuli bunnayuganda kyekisooka. Ekyokubiri Uganda si yansikirano mu bintu byonnyini abantu basiba bemulugunyako bibino ono wammanga mujjukire nti Muhoozi nga ye kizibu ye ng'omuntu kizibu gyali ye ng'omuntu. Muhoozi is a problem himself ye kennyini kizibu gyali kati zo zizina ensonga abantu zemulugunyako bennyini bannansi naddala bali mu magye agasookerwako n'amagye agasemba yabaagaanyi bagambye omwana ono endowooza ya Mungu banyo ya Joshua tasobola kufuga ggwanga lino. Ensonga y'okubiri omwana ono simu na Uganda semateeka tamukkiriza lwakuba tebamuteekako. Ekyokubiri omwana ono ntanyudde n'endeku n'agayangaaye so tetusobola kubeera na muntu asobola okunywa n'agayana n'endeku n'endeku tasobola tufuga. Ne bagamba omwana ono ajjudde omusaayi ogwa buli kika nti n'ensi zonna ezisitwerodde n'ensi ennene tezisobola mukkiriza kubanga yeetaagibwa mu bikolobero by'okutulugunya abantu so bamwetaaga bulungi nnyo tusobola kukola muntu ono. Ekisooka omwami ono mu nsonga zino bose boogera nti omwami ono ye already ayina obuzibu ku mutwe ayina mental problem era omwami ono omwezi ogumbe omwezi gwegulabika mu ngeri gyegulabikiramu omwami ono yekuba ennume z'ebigo mbu ayina ekituyita eclipse mu Luganda luza gye tuyita ensimbu so tetusobola kuba nga tugenda kuba tulina omuntu ayina emize gino weponga ate agwa n'ebigo nga tebamukutteeko mu biseera ng'omwezi gwesulise era naye kennyini yeesulika watyanga abadde yayina batoni esumulo ebyokulwanyisa byonna mu ggwanga n'awa oda ensimbu n'emukuba ate awo ne gujabagira. Ekirala era bo bagenda okukola save okutunulya bagamba nti kizibu nnyo omwana ono kubanga afuga eggwanga olw'ensonga nti obisaanyizo byonna talinaako wadde n'ekimu ekimukkirisa okufuga eggwanga olw'ensonga
simo na Uganda ateera tatekeddwa kubeera mu Uganda ngaafuga eggwanga Uganda. Abo nebigambo byayogedde obwe byabavudde mutwe byandibazaalira akabasa oyo yandibazaalira bitukula makayi byazaalira ku nsiko. Ebyo nebigambo ebyabadde mu meeting eyo oluvannyuma lw'okuba nti omukulu ono bamuganye naye nga ye agamba nti agenda muteekawo kifuba. Ensonga ezo nga muzibulidde era nga bwe zitambula zituze ku mbeera eri maaso mu ggwanga. Embeera esookere bw'eti, eggwanga liri mu katabaga k'ebyenfuna, tewali nsimbi, ensimbi zonna zabbibwa dda mu ggwanga. Ngayo mwawulidde nti eggwanga lya Sri Lanka gavumenti yabampemba abaliyo, ensimbi zonna ez'eggwanga bazibba mu treasury ne baziteeka ku nnyonyi y'eggwanga ne bazikukusa ne bazireeta mu ggwanga Uganda ne bazikuwekayo. Mujjukira Museveni alina bamafia beyajjako, mujjukira omusajja eyali addukanya chogamu factory oba factory gye batuyita Agoa, mbaziza emabega Agoa project, omusajja yali adduka bali bamutakana Nathan kana Nathan yono musajja mu Sri Lanka, mbaziza yoke mabega abajjukira omusajja ka Nathan omusajja omuyindi nenga mu Sri Lanka, yomu kuba mafia be Sri Lanka abade mu Uganda nga baleserezo mu omusolo babba buli kimu tebagambo akosimena jali sawazo. Kati eggwanga Uganda bali nyagula terina kopa terina gold terina reserve buli kimu bakitwala nga Sri Lanka government ye bali nyagula ensimbi zona bazivuga le bazilita mu ggwanga lya Uganda bachazi tracing atibanda zilaba bo video mwabula ebulungi nyo techili kagamba yali tribu busa ne batugamba anti no emwanyi nga benabagamba bazilima nti emwanyi company yazitwala bajijiwa. Kampuni eno nyini yo ajirimu ye nanyini goba wa sente enkalu okuzimba eddwaliro lyolubowa omwami n'abula n'ensimbi n'eddwaliro likobawo era go bali wadde emwanyi ezo. Kitegeeza nti omwami oyo si yeye. Ekitufu kiri nti kino kanakyogere mukitegeere, yo seringa omuntu yakowadde okufuga eggwanga Uganda ate manyi kuno kwali Yoseri yako wadofuge guwanga. Neba na ababi bamafia bale mezako Yoseri. Elewa wagina ni Muhoza je. Ekitufu kiri ni Museveni ya jada. Ula koma jia nebo motu nuli na watinga ayogera. Ya jada. Tacha asura kutula wantu na amaloda chika 15. Kwa bili nga acharaba. Aba ya ivude woda ya yika da windows. The fact is and the truth must be told. Museveni is more tired than anybody to leave power, but because of these mafias, they fear to be prostituted to the crimes they have committed against Ugandans economically, politically, socially. But nyo katibagala nyo ona abere wao ngatisa tisanga skeya kulo jibateka mukasoli ngeri yawo yenyenya naye nga tewali kiriwo bisubi ebiriwo kati Museveni amatadde nga sike yakulo naye nga iya jadda mudde mutunule video ze yakakola recently we yazo okuweereza abantu pasika message bagambye mbaagaliza Easter Friday n'ebirala yayika da windows omusajja mukoowo. Sources zange zingamba nti ebintu byonna ebikolebwa sawa zino Museveni tabinaamu na mukono. It's Odrek Rwabwogo nani ne Muhoozi Kanyarugaba bibakola ebintu bino byokukola ebintu byokukola ki ebyo kuba anti bakole ebintu bino. Okay, nga bakole ebintu bino. So mukitegeere, coffee program owa coffee deal si ya muzungu, si muzungu. Coffee deal ya Salimu Sale ne banne. Coffee deal ya Salimu Sale ne banne si ya muzungu si yani. Njagala okubaza omukyala abadde akulira commission gwaita mukyala kanyisiki. You are true Ugandan. And thank you for being patriotic to love your country. Openly, ya gambi ya babi vetaka. Kampu nize mwale totuale daga etaka. Yena gu, nizo nafu, tezili yo. Ya gano kori, ya nekumateka gayo seto. Masele mtano waka na gano kuwa etaka. Madam Kanyesiki, thank you very much. You are one in the million. Uwe wale ulimu kazi. Wadulimu kagali, simenche akutuka kwa kubabutua. Obachi chua funa accident. Uwe wale nyoma ama. You are one in the million na jaku wangu ojukirwa mbiga byo yogedde kali tugenze ku security alert yesemba yo ndio kemba sibule njagala ba boy bange bachali bange mwenda banda Uganda
muulire message yeno loud and clear muwandike. Kale Kerechezi Kayihura, Muhoozi Kanyirupama, Janet Kembabazi, Audrey Lwabwogo, Jim Muhoozi, Patience Lwabwogo, ne Museveni kenyine. Tebalina nsimbi zibe kubya mpi. Kiki bagenda okukola? Nabagamba recently nti bano baggulawo kye tuyita black market etunda body organs. Nembagamba accident zigenda fuka accident. What is happening right now? Nabagamba accident zigenda fuka accident. What is happening now? Wetwogerera okutunda ebiwoworo n'okubijamba na Uganda modido mu malwaliro gaggwanga gasinga mu Jumfa Hospital kubanga ba settings obwenje bwe nabaga bagenda kubeerawo gwebuli essaawa zino. Munange batudde mu meeting nebagamba tugenda kukola tutya. Nebagamba tugenda tekawo enkola empya eyokusettinga obwenje tubenga tusobola okuba tufuna body organism obwenje ready bwatandise ndo nabagabe sibuddamu. Babo kula batia. Badira emotoka ezisinga obungi nebaziteka mba agenti bawe ziba zigenda okola service wepo nabazoza nebazitempalinga mu system zaazo. Eyo negira negwe ekigo nebakwata maba bakuteba batola babasala. Kati akakodi akala kekaluwa. Mwenda baboyi bange aba boda boda muulirize bulungi nnyo.